mobile mu mukaga hajiri lubya kisikira kole ndaga no mugenza lozi ya sengeno nga mukuza desimulo zitaka musambo wawula sengeno yasobola koyo chapa chakatunuki yatonda okusira kubingana za sengeno kuli mwanyina mire nandi za sengeno yada munatisikani hajiri lubya yem okumuwa bugazi bwe mukutaka dala ne oli sange wa boyem katinda kana byagwako nga wanu yamuguza we bapatana wanu gati wali chapa kati mubutaba awo chapa we bapa Omugenzi alina abalala awali ekyapa. Kati omugenzi n'amugamba nti nga wano bwatali kyapa bannyini ttaka tebannampa kyapa kyawe. Nze nnina awalala awali ekyapa. Tugende nkuweewo kye nakuguza. Ono agamba nti mwannyina kati omugenzi yatula n'olukiiko ekyalo ne bakkiriziganya. Okinira ssengeri yassa omukono ku mpapula ziyite twansipezikiriza. Agisikiye okusala desimolo musanvu ku desimolo lya 25. Kyokka abooluganda bagamba nti omugenzi yaddamu okubanja ekyapa ekyasigalawo. Kizite residio nga musuubiza okukimuwa. Omugenzi yawadawada kwakola kisiki n'alemera. Ekyapa okutuusa omugenzi lwe yagonda. Omugenzi n'amutumiranga nti njagala kyapa kyange, njagala kyapa kyange. Ebya ekyapa n'akigaanira. Abooluganda bagamba nti muganda waabwe yalaba obulamu bugenda n'ekubira omulango mu kkooti kyokka. Enfundezi wuli Hajiri Lubya yem ayitibwa byokuba yogera nga yeebalama kkooti. Endagaano eyakolebwa yali ewa omwezi gumu gwokka nga Haji amaze Haji Kisiki Lubyayi amaze okufuna ekyapa kye. Ebyembi omwezi gwaggwako nga ekyapa tekifunise. Ekyaddirira kwe kuba olunaku basalirako omusango kyokka bagenda okutuka mu kkooti kutitawaze buvunaanyizibwa ku nsonga z'ettaka ng'ogwali n'okusalayo ku ssaawa 8 gwasalibwa ku ssaawa 5. Okuva olwo n'okutuuka olwaleero tukaabira kyapa kyaffe. Nze nange kennyini mu kkooti nagendayo ku enfuna nga 3 ne mbivaako kubanga batuka okuŋŋamba nti mu kkooti twetakayo abantu 3 naye ffe n'abaana tetugenda kusirika ne bigaffe bijagibwa mu ngeri eyo. Bado batulaze ebiwandiko okuliraagano ssaako n'okunyiza kwa poliisi okulaga nga Lubya yem yajingirira emikono gy'abagenzi sengendo ne mukyala we neyeyongeza ettaka era nga siyeri yalagira akwatibwe ne kitakolebwa ono basabidde abazayise okubayamba badizibwa ekyapa kyabwe. Museveni please bw'obanga gy'oli olumirirwa abantu naffe ab'ettaka ababbibwako ebyapa byaffe ne bano ba Lubya Kisiki batudize ebyapa byaffe. Bano bayikubirako n'enduulu mu ofiisi y'omuyambi w'omukulembeze eggwanga ku nsonga z'abaana kuno abaliko obulemu Lucy Nakayenga n'akisa okufuna ekiwandiiko kyabwe era abaddeko by'atangaaza. Ekyenjagala obakakasa ekisooka mukyala kikugisa weno taliiwo naye okubanga taliiwo tekitegeeza nti taliiwo. Tuwayiza mune Haji Kisiki ku ssimu n'ategeeza nga ssengeri we muwabira era n'asinga omusango wabula ab'enganda ne balemera ku ttaka lye. Abantu abo tebakozesa ensobi olw'ensonga Ensonga libadde mu kkooti emyaka 12. Ate Medard yasengula abantu mu lusanja asinzidde mu kkooti ekola ku nsonga z'ettaka wano mu Kampala n'alabula bonna abantu abeesinza ku ttaka lye erisangibwa essabusiro mu Wakiso. Ettaka eryo lya Block 408 Plot 3 eriri ku Mutala Sisa. Ettaka eryo lya private mile. Waliwo abayindi bwe boogeddeko bakleiminga nti bo bafunako freehold mu 1905 oba 5 mu 5. So kye bagamba nti omusango gwali mu kkooti ne gutumega si kituufu. Kyonja abadde ne munamateeka we Alan Paliyone Jewera ajijuka bagamba nti ttaka lino liri ku bulooko binamu 8 ploti 3. Era kikulu nnyo abantu bategeere nti ebyo bye muwulira nti omusango bagugoba si bituufu era anaagenda yenna n'agulawo ettaka ng'alowooza tewali musango jafunamu obuzibu kubanga omusango. Twongera okufuna amawulire nti abantu bali mu kugula bali mu kuzimba ku sipiidi y'abaguru era ng'omusango tegunnasalwa. So mbasaba mwena abali mu kukola ebyo okuyimiriza gunambagirawo kubanga mujja kufiirwa sente zaabwe. Kijo ky'okuddukira mu kkooti kyaddirira omuyindi Aluda Kasiman Company okutegeeza nti balina ebyapa ku ttaka eryogerwako. Ekyennyamiza kyonkyo kwe kuba nti awulira waliwo abantu abali funa ebyapa ku ttaka lye mu ngeri ya freehold. Nyombi Kenneth ne Buyondo Budyamu bakusakidde eggulo eriro.